Omubaka owe Mityana amanyiddwa nga Honorable Francis Zaake. Omukulu ono kyaddaaki agobeddwa ku kakiiko ak'okubeera komishona mu Paliyamenti oluvannyuma lw'okuteekawo embeera nti yakozesa olulimi oluvvoola omukyala Deputy Speaker Anita Among. Era mu kulonda okwabaddeyo okwekyama olunaku olw'eggulo, ababaka 155 aba Paalamenti be bavuddeyo nga bonna bakkiriziganyizza okubanga omukulu Zaake bamuggyamu obwesige okubeera komishona mu Paalamenti. Era nga waliwo akabinja aka opposition akasobodde okubanga kafulumye Paalamenti okulonda bwe kwatandise. Era nga omukyala ono Deputy Speaker Anita Among yavuddeyo n'agamba nti omukulu Zaake agenda kwetaagisibwa okubanga yeetonda mu bbanga erya wiiki emu. Era omukyala ono yayogedde n'agamba nti era atasikinze ab'oludda oluvuganya gavumenti bafune omuntu omulala erinnya lye balisindikeyo omukyala ono Anita Among asobole okubanga amukonsideringa okudda mu kifo Zaake kyabaddemu eky'okubeera komishona mu Paalamenti. Naye nga abantu abasinga mu National Unity Platform si basanyufu n'ekikolwa kino ekyagenze mu maaso olw'ensonga nti abamu bagamba okulonda kuno kwabadde kwa kyama olw'ensonga nti kwabaddeyo kiro ssaawa nga 3 mu budde bw'ekiro olunaku olw'eggulo. Kwabaddenga okwekyama kwabaddenga okupangirire omukyala ono ng'agala akozese obuyinza bwe okubanga agoba Zaake ku kifo ekyo ekya bwa komishona. Era abantu abasanyufu mwe mwabadde omukulu amanyiddwa nga Mawo. Mawo ensangi zino y'omu ku basajja abatambulira ku National Unity Platform ne weebuuza bamuwa ssente mmeka. Era yavuddeyo n'agamba nti I hate to have to say this but pride goes before a fall, nti amalala gakulembera ekigo. N'agamba nti bagobye emmome. Era n'addamu n'ayogera ekigambo kye n'agamba nti stick to insulting Norbert Mao, nze nsiwa naye oli abalagala. So Mao agezaako okulaga ekifaananyi nti oluvannyuma lw'oggoba Zaake ye alagira ddala nti musanyufu olw'ensonga nti ye agamba nti okusinziira ku mbeera ye gy'alimu ayinza okuba wa bulabe naye ate abasajja bali mu bufuzi bw'ate bakambwe nnyo. Kale naye mu mbeera bw'etyo omukulu Zaake ye yavuddeyo n'agamba nti byogedde mbiwulidde nsujjugwe naye njagala otegeere kintu kimu nti oli mukadde nnyo okutandika okuyingira mu ntalo z'abaana bo oba abazzukulu bo. Ebintu bikyatabuse, abasajja bakyejjirayo ebiwanvu ebisongovu. Naye ffe tugamba nti tujja kuba tukuwa updates ezinaaba zigenze maaso era nga tugamba nti likinga, commentinga era osubscribinga.